amanya kasozi samwe omuweereza wo mbeera nteredde bubya okuweereza okutuusaako ebyo n'ebyali bibadde mu nsi oba ebibadde mu nsi n'ebyo bye weetaaga okumanya bye tulaba nti ate bisaanidde pulogulaamu eno tubeera ku byofuzi tubeera ku byafaayo ate ne tubeera ne ku birala bingi ebya envayiromenti n'ebyobwengula byonna tubibeerako omuweereza wo ngambye kasozi samwe olunaku olwali ngenda kusooka nkuyigirizeeko kakatono ku kye tuyita ogazi y'okumanya nti abantu bangi muli eyo mumanyi nti nno okubala kwonna oba ssente oba ki nti unit esingayo ye ya triyoni abantu asinga amanyi nti olutuuka ku triyoni olw'okubala kuweddeyo nti olubala miliyoni n'odda ku biliyoni n'odda ku triyoni abasinga kwe mukoma olwayo kye njagala okubagamba nti nedda okubala kuno kugendera ddala waliyo figures endala ezisingira ddala ku triyoni kye njagala nkulage muko olwaleero nti triyoni ebeera ne 0.12 so ku 0.12 ezo oyongerako 0.3 ziba 15 zikola kye bayita quadrillion. Quadrillion yesinga ku trillion nti ebeera cent n'oteekako quadrillion emu ebeera emu n'ogatako 0.15 so ze zikola quadrillion yesinga ku trillion kati wofa ku quadrillion eriyo gye bayita quintillion nti wogatako figures 3 ku 15 ne ziba 18 eyebeera kwentiriyoni kati ku 18 ogattako 0.3 ne zibeera 2.1 eyebeera sextriyoni 0.2 sextriyoni bw'ogattako 0.3 ne zibeera 2.4 eyebeera septriyoni kati era okwo ogattako ate 0.3 ku septriyoni ku 2.4 ne zibeera 2.7 ne kikola octriyoni so octriyoni emu ebeerako 0.27 kati wova oku octriyoni wogattako 0.3 ne zibeera 30 bakiyita noniriyoni so okubala kuno kweyongererayo ddala ne kutuukira ddala nti figa esemberayo ddala emanyikiddwa nga centriyoni ng'enebeerako 0.33 so okubala kuno kwonna kukozesebwa abasoma okubala n'abapima obuwanvu bw'ebintu mu bbanga oba mu bwengula be bakozesa figures zino okuva ku triyoni okweyongerayo tulokuba distance mpanvu so temulooza nti triyoni ye figure esingayo muuya nti bajeti ya Uganda eri mu triyoni ne mulooza kye kisingirayo ddala waggulu waliyo quadrillion waliyo centurion ne figures endala nga bwe nkunyonyo so kye njagadde okugaziyamuko kumanya omanye olunaku olwaleero ngenda kuba nkutambuzaako ko nkutwaleko ate mu bwengula twagala tubalansinga ebintu bino w'omanya eby'oku nsi ate omanye n'ebifa mu bbanga nti abantu bwe mubeeraawo ekiro ne mutunuulira emmunyeenye n'olaba buddooti n'olaba obuki n'olaba n'omwezi abamu mulooza nti n'omwezi gwe munene okusinga buddooti obutono obw'olaba mu bbanga oba emmunyeenye abamu bwe mulaba emmunyeenye n'olaba ekitundu ekimu temuli temumanya nti no ebbanga eryo lirimu trillions and trillions ez'emmunyeenye ate n'ebintu ebirala by'otomanyi eby'amawano so olwaleero kye njagadde nkutuuseeko omanye kiki ekifa mu bwengula nti bwe zaalinga ennaku z'omwezi lumu ogw'okuna guno omwaka ogwa 2019 bannassaayansi aba NASA oba ekitongole kya Amerika ekikola ku by'obwengula ne lugattako European Space Agency ESA ne tugattako n'ebitongole ebirala bikola ku bwengula nga bakozesa kye bayita Atacama Desert Large Millimeter and Sublimeter Telescopes baakuba ekifaananyi ekisooka eky'ekintu ekiri mu bbanga eky'entiisa ekinene eky'amaanyi ekimanyikiddwa nga blackhole olwaleero we njagala nkulage blackhole kye kiki olwaleero we njagala tutunule tumanye nti mu bbanga omwo mulimu ebintu eby'entiisa ate bye tutamanyanga nako nga kino kye kimu ku byo blackhole eno yatandika etya nti mwaka gwa 1784 waliwo omungereza omubaali bamuyita John Meiko oba John Michero ye yasooka okuvumbwa okugezaako okunoonyereza ku kintu kino n'agamba nti mu bbanga omwo mulabika mulimu oguntu ogunene ogw'amaanyi ye yakiyita daaka sta oba munyeenye enzirugavu nga oguntu guno gugatta dayameta oba gusinga dayameta ey'enjuba emirundi 5,000 so
omwami ono ye yalowooza nti mu bbanga omwo mulimu ekintu ekyaddaaka oba ekiddugavu ekyamaanyi ennyo nga kigatta dayameta. Dayameta singa osalamu ng'omucungwa makkati gaagwo obuwanvu obwo n'obupima kye bayita dayameta. So ye yasuubira nti n'ekintu kino kigatta dayameta ey'enjuba emirundi bitaano. Enjuba yaffe eno gye mulaba abalabi ba Dream TV we bagipima wakati obuwanvu eriko dayameta ya kilometers miliyoni emu mu emitwalo asatu mu enda mu enkumi bbiri mu lusanvu. Enjuba obunene bwayo eyina kilometers miliyoni emu mu emitwalo asatu mu enda. Njaga mumanyi obunene bw'ekintu kino nti miliyoni emu emitwalo asatu mu enda kintu kino so bwe bunene bw'enjuba ng'ogisazeemu wakati n'ogipima. Kankuwe ky'okulabirako ekyangu nti omwezi gwaffe guno gwe tulaba mu bbanga we bagusalamu wakati ne bagupima dayameta yaagwo erimu enkumi ssatu kilometers enkumi ssatu mu bina mu nsanvu mu nnya kilometers enkumi ssatu omwezi. Ekitegeeza nti omwezi obunene bwagwo gulinga olugendo okuva Kinshasa, Kinshasa ye capital city ya Congo okutuuka e Kampala ye dayameta y'omwezi. Kati omwezi mutono nnyo naye enjuba nkulaze nti dayameta eri mu miliyoni emu. Kakati ekintu kino omusajja ono yasuubira nti daaka site eno we munyeenye enzirugavu gye yasuubira ey'amaanyi mu bbanga nti ewezaako obunene oba dayameta y'enjuba emirundi ebikumi bitaano. Era n'agamba nti ekintu kino ky'amaanyi kirabika nga ne layiti tesobola kukiyitamu omwami omu lukumi mu lusanvu. Tutuuka lukumi mu lwenda kumi na mukaaga scientist omu w'amaanyi amanyikiddwa nga Alberto Einstein Omujamani n'alyoka aleeta theory of general relativity. Theory eno yasinzira ku theory ya Isaac Newton eya gravity. Nti Isaac Newton yagamba nti every particle in the universe attract each other with a force proportional to its mass. Nti buli kintu mu bbanga kisika kinnaakyo nga kikozesa force oba amaanyi agenkanankana n'obuzito bw'ekintu ekyo. Ekyo kye Newton kyagamba law of gravity. Gravity kyekiki? Gravity g'emaanyi agava mu kintu ekinene nga gava mu kkowa yaakyo oba munda waakyo agasika ebintu byonna nga gabizza mu center. Nti ensi eringa mupiira munda muyo mulimu kkowa ng'eno kkowa erimu elementi senzite nnyo ez'amaanyi. Kaakati kkowa eri munda mu nsi yaffe yesika nti bw'okasuka ejjinja mu bbanga nerikomawo amaanyi ago gasika buli kintu nga tekisobola genda mu bbanga ge maanyi aga gravity. Kaakati Newton ye yasooka ne Albert Einstein n'aleeta law eya relativity nga yagamba nti ebintu ebiri mu distance eyeewala biinawo enkwatagana gye bikwataganamu ng'eneva ku maanyi aga gravity. Era Einstein ye yateekawo ne Einstein calculation ng'eno yalaga nti mu bbanga ye yasuubira mulimu ekintu ekinene ennyo nga ne gravity amaanyi aga gravity genkugambye agasika ekintu okukizza ku center nga n'amaanyi aga gravity gekirina nti nno tewali kintu kyonna kisobola kugeesikeepinga kuyitawo oba kasita kisemberawo. Oyo yali Alberto Einstein 1916. Bwe tuvaawo bannassayansi bajja banoonyereza ddala ku kibalo oba siyore ya Einstein ey'okubala gye yaleeta mu bbanga omudda muyinza okubeeramu ekintu ekyo. Kaakati entandikwa egyefunikibwa nti mu mwaka gwa 1961 baatandika okuzuulakokko ku kintu ekiyitibwa blackhole. Naye ng'ekintu kino baakizuula mu bbanga nti mulimu ekintu eky'amaanyi nga ne munyeenye bwe zijja ziyitawo sipiidi zikyetoola ng'ate munyeenye zonna zeetooloola ekintu ekyo naye nga kyaka nnyo tosobola kulaba kikiri awo. Ne batamanya nnyo kaakati omusomesa owa astronomy mu University y'omu America yali atudde mu kiraasi ne batandika okunoonyereza ennyo ku blackhole eyo era ne basuggestinga amanya omwana omu kwe kuwaayo erinnya nti ekintu ekyo tukiyite blackhole. So erinnya we lyafe erya blackhole naye nga nabo tebannaba kukirabako practically nga bakozesa oba ze tuyita telescopes ennene nga zino baazisimba mawanga ag'enjawulo ezisinga ddala zirimu Atacama Desert mu ggwanga lya Chile. Telescope endala ne zibeerayo Los Angeles mu America,
telescope enda nezibera ku Canary Island Spain. Ezo telescope zaakola omulimu wa kibaita ally of telescopes. Nezikuba wala nnyo mu bwengula. Nezisobola okuzuula nti no buli senta eya galaxy oba mu makati mu galaxy mulimu ekintu ekyamaanyi ng'ebintu byonna ebiri mu galaxy byetooloola ekintu ekyo. Ekintu ekyo baakuba ekifaananyi nga kya bulaaka nnyo mu makati naye ng'ebbali waakyo kyetooloddwa omugo oba erimu omugo ogwake ennyo ogumasamasa era ogwokye ennyo nga ne mu makati gaakyo muvaamu kye bayita kwasa oba kwasi interstellar object. Ukwasa kiringa wono okuba ettooki nevaamu ekitangaala eky'amaanyi. Kati bulaaka hole weno eyina bwefulumya omuliro ne gugivaamu wakati ne gugenda billions and billions za kilometers ne ku nsi eno ne tugulaba. Naye tetusobola kwawula nti eno kwasa.